okufumbirwa asuubira okufumbirwa ayagala okufuna esakramenti eyo kuyina okuyita mu Tuesday Day Class ofumbo ne butambula bulungi mukulu Kayira oli ku BBSKATI Final sebo nsanyusa nnyo okubeerako wano wali ozeeko Nguno gwe mulundi gwange ogusoose nnina essanyu lya nsuso okubeerako mu kifo kino era wenna ddeyo naalunyumya onoonyumya nti ettoffaali lyaffe eryagenda nalabyewo era nkubiriza abantu mwenna enteekateeka za Buganda baneetuzeeyunire enkulaakulana erabikako ate era nsuubira eggwanga lyaffe lyeyongera ogenda mu maaso basebo ne bannyabo abatulaba mbadde ne munabuddu wano nga tunyumyamu nange nzaalwa mpugwe waffe wano e Masaka mpaka mpuga yantwala mukunga yennyini nina essanyu lya nsoso okubeerako wano era abalabi ba BBSKATI Final mbalamusizaako nensaasira nnyo mu abayise mu bizibu ate neneyongera obakwasa omukama ate namwe afunye ebirungi mbibalizaako omukama mbaagaliza pulogulamu ennungi amina teri kubuusabuusa ova mu ekereziya mva mu ekereziya oviira ddala lubaga oviira ddala mu nteekateeka eza Tuesday Class awuliriza CBS era tulaba kaakano wonna waali oba mu ddiiro lye wonna waasinziira bw'awulira ekigambo Tuesday Class kitegeeza ki abatulaba mwenna basebo ne bannyabo Tuesday Class lino banguliro nti buli muntu yenna asazeewo okugattibwa ne munne mu bufumbo obutukuvu nnyaffe ekereziya oba bakama baffe abatwala e Lubaga baasalawo ne batuteerawo enkola ennyango ng'eno yegenda otuyamba okuyitamu okuwangaza amaka gaffe ate n'okulaakulanya eggwanga okutwaliza awamu gwe ne munno bwe mba musazeewo okuyingira obufumbo obutukuvu bakama baffe e Lubaga babayisa mu misomo musobole okwetegekera ekkula ery'obufumbo nga mukyo omuntu yenna agenda okugattibwa ne munne oyita mu bbanguliro lino okumala emyezi esatu tuba tuyina essuubi nti emyezi esatu w'ogimalirako nga okakase nga kyogenzeemu okyetegekedde bulungi n'olwekyo buli lwakubiri buli muntu agenda okufumbirwa wabeerayo kiraasi kati olw'okubiri olwo lwe tujjamu ekigambo Tuesday Class ekirowoozo ekyo kitandika ddi abakulu bakitandika ddi bakama baffe e Lubaga nga bakulemberwa Monsenyori Katende batula wansi nga bamaze okulaba ebizibu ebyetoolodde obufumbo ne bagamba katubinogere eddagala bannaffe bano baleke genda mu bufumbo nga tebabwetegekedde kati mu 1993 ebbanguliro lino Tuesday Class nilitandikibwawo emyaka asatu emabega kakati mukulu Katende yes sir ogambye ababeeteeka mukulu Kayira muzikulu wa Kayira gajone emukulu sebo nsonyiwo oli mukongozi omukongozi sebo bisanyizo ki ngo giye kuganda ekirozo tukifunye yes sir twewandisiza tugenda kufumbirigana yes sir tiwali wawo misoso na bisanyizo emisoso wejiri twandisuubidde nti abantu ababiri abagenda okugattibwa baali badde bombi nga bakatuliki naye ate ekereziya kigonzaamu omu omukyala asobola okubeera nga wa Church of Uganda ne bakugatta n'owa ekereziya ne omukyala n'asigalirayo mu Church of Uganda n'omwami n'asigalirayo ate era kyekimu omukyala asobola okubeera omusiraamu ne bakugatta n'omukatuliki era obufumbo ne butambula naye omwo mulina okubeeramu nga waliwo ebirayiro by'okubye mu maaso ga mukama waffe cathedral administrator father Ageesigika ndi mu protestanti nandyetaaza okugattibwa ne gundi yes kati olina okubaako ebirayiro by'okuba nga tonaagenda mu bufumbo obwo era oyo mpoto oyo yes era naye kimukakatako kujja mu Tuesday Class ajja mu Tuesday Class naera n'amanya n'asoma kiki ekigenda maaso bufumbo obutwetagisa ki naye nga tetubeera ku kya mwoyo kyokka n'enkulaakulana ey'omubiri tugigendako nnyo tusomesebwa financial management tuyina nakyo family planning yonna tugisomesa ate tusomesa n'amateeka Tuesday Class. Yiwa mate government yebegenda kutandika. Yes. Wetetekera tekera. Wetetekera tekera ekyo kubanga twatunuulira nti amaka
yekereziya esokerwako. Twatunulira amaka nga lyesomero lisokerwako. Twatunulira amaka ng'era wetuyinza okusinziira endwadde ezisinga nezigemebwa nga tezina kutuuka mu ggwanga lyonna. Waliwo embeera bweti ssebo mukongozi. Yes. Bali Bulaaya. Yes. Bakatoliki. Yes. Bambi embaga baagala ebeereeno. Baagala ebeewo. Naye ate. Yes. Ebbanga eri baba wattono. Yes. Baba labu bazintu. Baba watuwaddeyo kaholide ka wiiki emu oba bbiri. Yes. Twagala tugende. Bafuna. Tufuna obufumbo. Obufumbo obutukuvu. Enteekateeka yaabeeba etya y'okusoma Tuesday kira. Ssebo mukulu wange biri mu ye. Ensonga eyo ekereziya gitunulamu. Era ne tugamba nti olw'okuba bino ebyuma bikale magezi. Omuntu ng'ali Bulaaya bino bye tusomesa no bisobola mutuukako. Naye ate tuba tetugenda mugeta muteeka mu Tuesday class oyo enteekateeka esobola okubeera olwa Sunday obudde obwekawungeezi. Ne tusinziira ku kompyuta ne tumusomesa biki byeyeetaaga byayiseemu Zoom. Then waba Bulaaya weeks bbiri ne munne ne bajja ne bafuna obufumbo obutukuvu. Yes. Aliye kasese 40 potu. Yes. Bambi jiafuna akalimu jibamu. Jiafuna umulimu. Yes. Alibize tafuna mwa sande lukolu sinekirikazie mulema. Nekirizie gana. Igana. Mwurembi limo bambi. Yes. Kwa yes. Yes. Mwurembi limejita imiri. Mwurembi limejita imiri. Ija hoteli. Ija hoteli. Na inga gana. Yadi ya gade. Te kwa mbaga njiza. Yes. Bantu ba. Kakati noyo netu ine tekateke iye. Onako ule sande oru. Tuina abasesa. Betuteekawo okulaba nti omuntu atayina budde mu nnaku zino ndala ajja ole Sande era n'asomesebwa. Okusomesebwa kuno kukulu kubanga tukulidde mu mpya za njawulo. Tuzze tusinkanye ate buli muntu bamukuza mu ngeri ye. Kakati fumba umba omuntu okulaba ng'enkwatagana ebeerawo kubanga divorce tugamba zimu ku katugaye moto yaffe. Omubala gugamba nti Katonda kyagasse tuwabeerawo omuntu n'omu akigatulula okuva mu maaka esuula y'ekkumi olunyiriri olw'omwenda. Olw'okuba tetwagala bantu kwawukana tugitwana nnyo okulaba ng'omuntu kyagendamu akitegeera bulungi. Kuba kwawukana si solution. Si solution. Kuba kuzimbulula. Kuba kuzimbulula. Anti olwega nti olusala ekyayi. Yes. Mwawukanye olw'abaana. Abaana banaabeerawo batya. Ate nga oba otunuulidde nti ffe tuli mu nsi muno. Ne tugenda kutuuka ekiseera tujabulire. Kituufu. Emyaka gitukubwidde akatambaala. Naye ensi yaffe tugenda girekera baani. Kati ne tutunuulira nti amaka gano gagonjula abaana basobole okutwala ensi yaffe maaso. Oli ku BBS Telefayina. Lina omukulu Kayeera Godfrey Bogere. Omu mubali mu nteekateeka ya Lubaga Cathedral. Nteekateeka ya Kereziya. Eya Tuesday Kirasi. Nga bw'ategeezezza. Enteekateeka ey'emisomo egibeera buli Tuesday eri abo abaluubirira okufuna obufumbo obutukuvu. Mukulu Kayeera, kiki ekivudde mu Tuesday class? Tukiryoze nalyo. Tuesday class tukuze. Omwaka oguwedde twatuula. Ne tugamba obugagga obufumbekedde mu Tuesday class tebumanyikiddwa. Tulina obulaga ensi. Mu Tuesday class mulimu abantu abavudde mu biti eby'enjawulo. Tuina mba lawyer, tuina mba doctor, tuina mabalamuzi. Ne tukirabanga ekyobugagga ekyensibo. Ekyamaka. Ekyamaka. Ne ate ne kusaidi endala. Tuina networking. Tuinzo kikozesa okufuna emirimu. Fefe nyini, fe nyini. Nsisinkanye doctor. Njakera kumacha. Ngende mu ddwali anzijanjabe. Kubanga yandabako. Ne ate ne ekirala. Ne emirimu. Katugambe ni musomesa. Mune gwensomesa naye mu Tuesday class aine somero. Kakati neetaaga okusomesa lwaki tampe mulimu. Kati kubanga era abafumbo bafuna emi bamaliza embaga tubasubira okufuna ezzadde. Tufuna okufuna ezzadde. Abaana babaweeredde ku Tuesday class atandika kumpi emyaka asatu. Emyaka asatu. Ezzadde abaana bakuze. Yes. Kakati twagamba nedda twekolema ekibiina kye twayita Tuesday class Alumni Association. Era mukyo nze vice chairman. Abayitako mu Tuesday class. Sike kagambo alumni. Alumni. Ye abayitako mu Tuesday class nga twagala obako owola. Tugamba nti omwezi ogujjanga nakuza omwezi munaana ogwokutaano. Tuyine tule tubatekedde. Tuweza omwaka gumu bweddu. Mukama atukuumye. Ayina ffe ekibiina tukitambuza bulungi.
nenga twagala banjulira biki maaso bye tugenda okukolako enaku z'omwezi nga munaana lunaku lugenda kubeera lwanjawulo nnyo munaana ogwokutaano tutunuulidde ntugenda kutandika ne misa egenda okukulemberwa kitaffe mu Katonda His Grace Paul Ssemwogerere Lubaga abafumbo mwenna gye muli tubakowoola timuyina okubaawo mucyo tujja kujyamu mu nteekateeka eno eya chaachi buli muntu tumwaniriza n'oba nga toli mufumbo mu nteekateeka ya chaachi kunga munaku z'omwezi munaana misa etandika saawa nnya jangu chaachi teyina gwegoba mu nteekateeka eno tugenda kuddamu okkuba ebirayiro mu maaso ga Ssaabasumba baalumunayo mwenna kakati ataawo mukuba ebirayiro munnaffe atana kufuna bufumbo agenda kusikirizibwa age alabe byasubwa amu asobola okutwegattakoye mukulu wange hati Katonda ye bwati bwakolebwayogedde wano ntibwokaddewo bwosembeera kufasibwa osembeera kufasa esebo kakati nafuna omukyala yesebo mukama ate n'amutwala mba nkyali alumuni era naawe era woli munnaffe nnyo era mu nteekateeka zaffe omukyala omwami mukama yamutwala mukama amujuludde era mu nteekateeka zaffe tugoli memba yennyini era tukwetaaga okubudaabuda okulaba obulaba omumaaso obutambudde butya ate tulina ne ongoing pastoral care tugoberera abantu baffe waviwaako omukyala ne tetumanyi kakati wano wetulina chansi ntiwonaboze tugenda kumanya gy'ova gy'osabira bizibu ki by'osanze kati ate awo tukwatirewo wamu ng'ekitole tusobola obinogera eddagala kakati ssebo olunaku olwennyini tulina n'okugulawo ofiisi yaffe mu butongole ku lutikko e Lubaga era agenda ogigulawo si mulala kitaffe mu Katonda His Grace Paul Ssemwogerere omukolo nga munene nnyo ssebo ate tegenda kukoma awo bwe tuva mu kerezia misa ewedde twolekedde popupo mubiduluza kati ate awo akasengejewe kagenda okutambuliramu awa ekitono wagenda kunyuma nnyo ssebo n'ekisiibo kiwedde embeera yo negenda kubeera nnungi nnyo tuteese buteese bulungi nnyo era twagala okubategeeza abassebo ne bannyabo nti we tutuuka eyo tugenda kubeera n'aboogeza ab'enjawulo batulage biki bye tubadde tumisinga biki bye tutakoze bulungi temwerabira tugenda banjulira amateeka 18 aga omuntu gayina okugoberera nga mufumbo 18 rules ezigeze omufumbo yenna kwayina okutambulira naye ngenda basunuyako katono eteeka erisooka kwesigama Katonda eryo nno gazi n'oba ompodde wano obudde nsobola n'okumala olunaku olulamba yo wange obadde okimanyi nti abafumbo omu aba akomyewo ewaka nga yakatuuka teeka muno yina okumuwa eddakiika 15 nga tumutunuza mu nsonga yonna agamba nti kino kyabuzeewo ewaka kino oyina omuwa eddakiika 15 okujjako okumubuuza n'okumuwa Katonda teeka eddakiika 15 amateeka geetaago olubandulo oluggi amanda gaweddewo abaana tebaasomye kino muno yina omuwa eddakiika 15 teeka kakati ate tutunuulidde parenting abaana baffe tubakozeza tutya kakati si ffeffekka n'ensi yonna kubanza wenakuza omwana wange bulungi naabe ata agenda kuwasawuwo kati gw'oba toneegasseeko owoono otamukuza bulungi ate nange nfiiriddwa kati mu bino byonna ffenna tulina kukwasiza wamu omwana wo mukuziza bulungi naata agenda kufumirwa amulala ate omulala ye teyafaayo kakati olaba naawe wekikwatirako kakati okutambuza zino ensonga zonna amateeka tutunuulidde nti ffenna tulina okukwasiza wamu etteeka eddala ne wakubanga yitamu lukwakwayo ne gaalibadde mawanvu abantu okugategeera naye tutunuulidde ekirala wekimanyi bulungi nti buli nsonga eri ewaka tolina gyanukula waliwo ensonga ezimu zoteekeddwa okuleka noganno negalaba noga kino kankireke kigende bwe kityo osanze ewaka ebikopo biri eno biri eri lwaki tokyesonyiwa
Jeno tulaba fabami. Ye tata. Singa buli chichola banicho uliro cho chanukula. Yes. Gasemaka. Yes. Endo lito zizo kugwa. Government number. Norwecho. Ebi yonaba netu biteke teke. Tuagala moje mbunji. Tusanyoke. Ate tumemu neche tujiga. Embera yebi enfuna. Embera yebi enfuna. Na tusabye. Ulide. Yes, sir. Okwe murugunya bana yeah. Atira gena mukoti yes, ngo musoro gwa kameza gwakoze iki gwato niyo ico nacho munachogera nacho tugenda kyogera ko musoro gwa kameza yes kakati nika na mateka genjogeddeko si kirungi muntu omukugamanya nti omwami yekayi mumanyi omukyala tagategedde fena twetaaga okubanga tubitegeera kwawe mba nkitegedde ne munange nakitegeera tusobola genda maso oliko BBS telefine yafe wakabaka bwa Buganda Dine mkulu Kaira, Godfrey Bogere, okuva mu nteekateeka za Tuesday class. Okuva mu Tuesday class. Tuesday class, Lubaga. Kasedu. Tuvude mu kerezia. Tuvude mu kerezia. Tukirira ku popo mu biduruza. Yes, sebo. Okufuna ekyo. Nino mwana wangu omuwala. Yes. Miaka giweze 18. Yala atandika okutunulira ebintu bino. Yes. Ali ku university. Yes. Nzija naye. Kakati. Ya kadi byakusasulira ania. Hatutadde mwensimbi balumu. Sebo, ekibuzo kirungi nyera njalo kwebaza. Kakati enteekateeka z'abaana tuziina. Twagala nze wemba nina abaana. Ni mwambirimu yaina abaana. Nga tutesetesa abantu we nasinkana. N'abaana bajje. Abaana wanofune kwebasinkana n'okuzannya. Twewale ogamba nti abaana banasinkaniyeyo mu kisiko oludda wamu emanju w'ennyumba. Tufune chansi ebaleetako awamu. Banyumye ngana fetu bala watu bawochinga chance eyo tujiina mu nteekateeka ne kuona ku nonge na kuzo mwezi munana nteekateeka eyo tubadde tunajja mu byudu za bulunji ninga mweri ninga mweri yate todde wan nino okudda ate gobera o tujiina ku CBS olambulule amina ndiyo ya bujajja era se mukusokera dala nga sibina genda wala njaga nyo kwebaza BBS telefaina etukoze bulunji tuyina abafumba abasoba mu kasanvu betunulira naye ngo kubatuka ko si cyango abamu we bavumbiriganirwa ate wali wo masimu kitufu esimu zabwe tetuzina abalala bali mbifo byenja wulo naye BBS telefaina etuyambye nnyo okutuuka eyo kale mwambi mu nyo bwaki sebaza abakulembeze baffe bano aba BBS telefaina saba sajja kabaka maguru nyombe maguru nyondo tumwebaza nnyo olwabino byonna kwetusinzira okunga bannaffe Ate sebera kiriza nebaze nnyo n'abakulira BBS sorry abakulira CBS 89.2 ne muganda wayo nabo batusosowazza nnyo mu nteekateeka zaabwe tekyali badde kyangu kutuuka ku bannaffe nga bwe nkunyonnyodde seba abambali mitala w'amayanja ne wano ku lutimbe lw'endiko bangi bannengera kakati akadde katambala yes, waliwo ennamba y'essimu yes, abatulengera b'ogambye abatulaba yes, baagattibwa dda Enteekateeka bajagadde nnyo bakolera mbifo ebyenjawulo. Yitata. Baga nti akangene nsinkane bannange bwe batugatta emigogo gyali esatu. Yes. Oba mukama anaabaleeta. Waliwo ennamba y'essimu ey'okubako. Sebe namba wezine nga sena kutuukeyo. Ya popo yo ya sente mmeka. Ya sente mmeka. Kakati sebo nga sena kutuukeyo. Kiza kisewe nsonga bili. Esoka tutunda kadi zaffe ku mitwalo 10. Zitundibwa e Lubaga ku Cathedral ewa Kasia Benita. Sente zo waddeyo. Lisiti ebeda kadi. Tuina ni kadi ze tutunda kupopupo. Era uhasito wayo sentezo. Lisiti ebeda kadi. Kakati nga tatuna kutuka kuna kuzo mwezi nga manana sebo. Kili za nkutege ze tuina nteekateeka ze tukoze. Kugambo kwe yungiru kunyikira mu bantu. Okugeza ngo genda ke Lubaga. Okugaba omusa. Sorry. Ensambia. Ngena kuzo mwezi rumu. Ogwo kutano. Tugenda gaba omusaayi. Ku parish e Lubaga. Nyinga tuna kutuuka yo nayo tusooka ku dwaliro. Tugenda kweta amukusiga edwaliro lyabaana libaita St. Teresa tusige langi tweta yo mumune banaffe abali mu bulumi. Ateera banange mbakunga mwena. Yona gye muli wanatesi kusosolamu nabo batuli wa Tuesday class. Jangu tugaba omusaayi mujje buli muntu agenda kwenyigira mu kusiga edwaliro eryo. Tulaga obumu n'obaseruganda mukoleno. Wow. Esebo sebe kirale kyobuzi zaki kyesimu. E number esimu kuba muntu kati bintu bya mobile oba. Esebo. Tuesday class ino bukulembeze obulambikidwa bulungi nga mukama afi ya father akirizimayanja nga patroni ne nange wanonna nkulira.
ye Bahati Bernard atasode kubao enamba ye 075 nsanvu mwemu yes 3 nsanvu musanvu 5 mutano jide ne muruzu it is 075 71 3 77 55 atene yange yakaira Godfrey it is 0772 449161 oba note musanvu musanvu 2 anamunya 9 mwemu nkaga mwemu we wow nkuba de da chikem yesabu kulwa Tuesday class yesabu tusoba kabo ne yanza nyesabu abo Luganda abagalo ennyo mwena abatulaba ku lutimbe luno ogagadde BBS telefayina nine sanyu mweno kubanirizange nakuzo mwezi munana mu lutikko Lubaga abafumbo mwena je muli benjogeddeko temwerabira kujana kirabo mukama tumwebaze jangu ne kirabo nadala bine bitavunda sabuni omuchere obunga muje twebaze omukama temwerabira nti obumu gemanyi neyanza nyo neyanzege okunchaza kulutimbero na oyo yekaira Godfrey Bogere omukubavunaizwa ku enteekateeka eza Tuesday class nabo bonna abayitayo mu Tuesday class okuva enteekateeka eyo eyekereziya omukama we yatandika ku lutikko wano e Lubaga oli mufumbo weteekerateekera okufumbira enteekateeka eno wali egyetabyemu kubanga nnungi nnyo ejja kunyweza obumu n'okunyweza gavumenti ezisookerwako kubanga ge maka agaffe mukirize nfundikire wano mzee musajja wa Kabaka 2 mwe matovu ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka.